Yes, for adio genius in Bandisa, Katakan, Massive Montia, Molimutia, and Akuvasava, must subscribe being a term in the Gene Cardi. Avari, a Saudi in Batomedico, Avasinza Mugwanga, the Oman in Bebaza, Nimbagambanti, Moliba Boden Yokwanga, Mujik Midako comment section, where the Avacabon Tram comment section, at Tesla or the following Avasava Baganda, Bonga Dokwanga, Vekari, Sabagamba, Neda, Tuchagana Mastokwanga, Twachi, Mastokwanga, Twin Zaban, Tubangi, New Monsik is in Iranti, every time we took Vacha, Vyocha, Kosano. Kumenya menya emisala abalengera se wade bali mukusinza awo munsinze yawe ngaba kiza munzikize ye kinansi babali bali mukwali bali mukubanga batendereza basinza jajja wabinoze mulingiro omukuli yada kulembedde esala yada kulembedde yoyo omusomesa wabwe Jumba, amita jumba bali gaweza ndozo bali ngira bali bali bakulembedde akwaya ngomanyi bya chachi ye nyambala yawe basi bye nibagama ndi banaye bachachi musa abantu banji nyo kubanga bya kwachi bega atakubyo kubanga jukira wali wo pastor omu e awadde yo chachi ajwa de chachi ntaba samize bajikole kibaji bajikole ba bajisabirenga mu kugamba bakolemu ebyabo bibagala byonna byonna Aliyo ndoza mbitundu bie nabwiru, aliyo ndoza nasa neyo. Jali pastoyo. Subscribe watu njigene kade bajita Fadi TV, jimbali uplaces na value. Bacha waga baga mba neda. Muzenga moja masabu gafe. Nafika tijisawatu, kujina fijisawatu, olechi. Nafijisawatu, bisa suze. Baibu baga mba ntibacha azochi. Dadala, atenti ya bantu manji nyo. Abacha abajoininga. Bantu manji nyo, abacha abega tako. Boba nino okiza baga manti. Abantu banji, abacha atuwe gatako. Abantu banji, abacha atu joininga. Norwecho. Tujakula munamba. Ate, tujafukula matu kwa chi. Tujafukisa nga tuwe nganga buli muntu. Agisa kubanga asanya, ibintu bya fe, aboche, ibibo. Abasanya o, enyumba za boba, amasavo. Wazo zoso kita shira inis. Cheki dala o. Bintu wengi bazi basanya anga o. Emigoji abu, emigoji abu. Bajisanya o. Basanya bintu wengi nyorusi. Bakozisa mkusinza kwa avwe. Na dale nyumba zibasinzizamu ezama sapo bagama tubikoye ne bible tujja kwedima tani kokuzo kya zonna nti okwetole gwanga Uganda lyonna dwali sidi asibalo se bagama tujja kuzichoma misalaba tujja kujimenya banange Uganda ekaye abasamize bagamba nedda tukoyo kuchanga masabo gafe tubakoyo kugochanga nafe tujja kubalagako fire tujja kubalagako tachi subscribe watonyigene kade mbatumide kawa di Saudi Arabia basinzize kata basinza mugwanga ya Oman mbeba za nimba gama anti muliwa amanyi nyo kubanga mjie kumina koza apode sima nazo ziba zitamba tambulo kwe tole gwanga aliatu Uganda comment section wedi abaka wetra mu comment section tusikalenga ojie kumideko ama uli zegumba na go agaba gata amba tambula furingane kufadi Yugi News na YouTube channel yungi basamize na uba cha wagano basamize abo ilangu ye mukulembeze waabwe yabakulira bonna bonna abagamba nti bannaye mulina okubanga mujewulira mulina okujewulira tere kuddamu kusanyawo kusanyawo before yaffe bwe tusinziza masabo gaffe tere kuddamu gasanyawo tere kuddamu kwokya kiribbo byaffe baba batabuse bajeye enjala subscribe watanyigene kalifa Adi TV mbere ya bulungi mbaka nyo mwenda mwe subscribe watanyigene kalifa